ennaku zino abantu bali abantu bali so frustrated. Waliwo omukyala baabi omukyala nakiwejwe omukyala nakiwejwe Sylvia myaka 26 kyokka n'omwana we beesudde mu nnyanja ku mwalo gwe Buwunga Empata wano mu Mukono district. Bano beesudde mu nnyanja. Omukyala ono okusinziira ku gava mu kitundu ekyo galaga nti yali yanobera okuva enansana gye yali yafumbirwa neafumu ne Bugaana n'asala wagende alaniko okubanga obulamu okutambuliza ku nnyanja. Manya ennyanja eyo n'emyalo gikuŋŋaanya buli kika ky'omuntu gw'omanyi, buli muntu yenna alemerera olukalu ayolekera dda ku nnyanja. Era ku nnyanja ewajjuddeyo ebintu bingi nnyo nga bw'okiwulira, n'abantu b'ekika ekyenjawulo bangi nnyo bonna basibira ku nnyanja, abakyala abatunda akaboozi abakola ki. Buli obulamu gw'obulemeno ku lukalu kyakola kusalawo kusobola kuddukira ku nnyanja. So omukyala ono okusinziira ku ripooti eva e Buwunga kigambibwa nti bw'ava enansana yasala n'agenda ku nnyanja gy'abasenga atandika okubeera eyo. Era nno byagaddwa kiyamani w'oku mwalo gw'e Buwunga amanyikiddwa nga Godfrey Byabakama. Yali atunyonyolezo ensonga zino n'agamba nti omukyala ono bw'atuuka mu kanunu kaabwe n'alika okubanga abeeramu, tebamulabe mu buzibu bwonna wabula abatuuze baasemba okulaba ku mukyala ono ku lunaku olw'okun'ekiro ng'ali mu bbaala ng'atamidde yinna ng'anywedde omwenge. Bw'agenze okukya ng'akwata kkubo ng'olekera ku nnyanja ng'akwata mwana we naye nga beesula mu mazzi. Era bwe beesula mu mazzi tebaasobodde okubanga basimatuka okugenda okumaliriza nga bafiiridde mu mazzi bombi ye n'omwana ow'emyaka ebiri. Bino n'ebiseera ebisinga bikolebwa abantu nga baliko problem, oluusi babeera bali frustrated, oluusi babaako ebizibu ebirala ebibatambulirako. Kizibu omuntu okukola ekintu kino ng'ali ku nnomo ye, newankubadde babatuuze bagamba nti babadde nga bamulaba nga talina buzibu bwonna bw'alina, bamulaba ng'ali oke naye munanga oluusi atobera depressed mitima. Kati ono ayinza okuba yadde alowooza ofumba obuganye, omusajja amugobye, alowooza emyaka mwebbi gy'amaze naye, ali ku nnyanja anoonya watandikira talabawo, kugira ngu obulamu bumukalubiridde. Naye batyo kyama kye nayagadde ku bigambo byagambye nti abatuuze mwenna mu bitundu gye musinziirira bw'olabanga bikulemeredde noonya ku n'abakyala, bannabakyala abo baali nga bamugaso nnyo edda naye kanuza mwabasuute temukyabafaako nnyo, onoonya n'abakyala b'omu kitundu ky'omuwooli n'akuyambako kuba singa n'omukyala agende wa n'abakyala ow'ekitundu kye Buwunga singa osanga yambudaabuda n'abaako wamuteeka. So ono bw'atyo bw'alira embeera ensonga bezoeza akutambuliddeko ekyokubanga yesse munnange tekirina kyakikolera naye nga ezadde era emyaka ebiri egyo yakagendeddemu n'omukyala waako yennyini yalugendeddemu. Kwegamba kiruma nnyo ekyabatuuseeko naye nga atwongere tusabire eggwanga abantu baavu abantu ssente balinawo embeera sinungi generale buli wamu naye nga nekitegeeza nti tugende nga twetta oba okitegeera kubanga omuzungu agamba nti life is precious, olagikwata bulungi obulamu muyinza okufuukira ekizibu. Ze wasoma nno mubere nnyo kubanga mutukubeera.